Mwana wange Ijunju Andrew, myaka 6, yava waka n'agenda ku ssomero, naye ku break banne yali nabo ku break, naye bwe zawerera ssaawa 7 nga tebamulaba. Ku Lwokusatu nga 3 netutandikirawo okunoonya, netubeera tunoonya, netutubuuza buli wamu, netulanga ebirango, netutwakinga amasimu paka we twamufunye. Tumusanze mu kinyaawo babadde bamusudde kya ttooyi. Abaana babiri nga kati bagenzi bazuuliddwa, ng'omu ku bo yali ayitibwa Junju Andrew, ng'ono ye yabula ennaku z'omwezi nga 2 ogw'omusanvu 2024, ng'atemera mu gy'obukulu 6 gyokka. Omulala omwana omuto ye Yasimwe Julius, ng'ono yali atemera mu gy'obukulu 2, ng'ono kigambibwa nti yabula ku bazadde be ng'ennaku z'omwezi 10 ogw'omukaaga 2024, bwe batyo bwe baalinga bali mu kulaba TV. Emirambo gino gizuuliddwa nga giri mu kinnya kya ttooyi kimu, eyo nga ttooyi yali yakozesebwako then n'eviibwako, era nga tukuta abantu 8 abeekuusa ku butemu buno. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.